Waitukida kusimulia St. Jude Third Year Primary School Bukoma Nsimbi Tusanze polisi ya Bukoma Nsimbi Omulambo gwo mugenzi Yeyotu gide kusomero Nga muizu wachumina cha Musanvu Ebadde maze ogujao Ngekutute mudua ile kule Masaka Mkweke bejiba wawula Nga bo abazadde besomero Bamaze okulievu ngulula Chokanga mpao Abadda kilizibuwa kulie soga Mubagani dua Mumbade ni mama wa mwanono Alete dua kupichipichi Nga yeba yeba Oruva njimalo kulida morile Goku kwa mtabani we ekintu ekijja abazadde mu mbeera ne batuuka n'okulumiriza abasomesa ku ssomero lino okuyitiriza ennyo okutulugunya abaana baabwe nga n'abamu batuuka n'okubakozesa ebikola ebyensonyi n'abatumiza benyini babaaga ne babavubika ne bagano kagali yawandisa akapapula mbogo 8 ssomero lino okukuba omwana emboko 8 ngokubanga agadde munne n'avaako okufa Yeye somero ni galibwe. Somesa yakala akana katanetu kane bakibuzabuza. N'ekino kibuzabuzibe. Tugenda genda ne mubalwani zibe dembe. Mama omwana ategezeza nti omwana we abadde mu kibira kya Musanvu era abadde asula ku somero wabula nga tamanyi kiki kimulobedde kwetuga kuba abadde ateekateeka okumukyalira ku Sunday eno asobole kumuzzaamu amaanyi ku bigezo by'abadde antera okukola abaana abadde bali bulungi nga balabirirwa era nga tuwuliziganyira nga mulambula ku lwomukaaga nali ku somero Nesasula sente, nesasula ezo kukozesa za misa, nesasula sente za vidi Katinga kusande teka teka genda kuvidi ni mkubila kakawe Mimu gamba, sente za vidi ni mambe china hapa wakuna chetuja kukozesa Wabula abayizi kusomero lino bategezeza nti munnaabwe abadde aliko emisango gy'azzizza nabo gye bataategedde bulungi ng'olumugambyeko okugenda mu yofeesi y'akulira essomero lino ye yasozze terekero lya bitabo gye yeetugidde bamugambye agende mu ofiisi ewa HM n'agenda ye mu library kati nakwata omugwa naye sibamu neyeewanika waggulu Meya wa Town Council ya Bukoma Nsimbi Sekikubo Christopher omu kubetusanzeo ngejegeno ya kagwao atibuli dent ebuje lino liandibanga lietuze akagua nikakutuka kuwa asangidua ngagude wansi na kagwake amabuli dent waliwo mwana yetu gide mu library nenzuru kama angunyo elani musanga ngali kukagwake yetu gideka akagogwa kana akatunge mwanyi na yekubi ekigao Embeera eno ereese omubaka wa pulezidenti ewe Bukoma Nsimbi kayingire essomero. RDC Kagayi abadde abasomesa amagezi okuteekawo enkolagana wakati waabwe n'abayizi okwewala ebizibu nga bino mu masomero. Abasomesa babasomesa okusomesa omwana nga mulamba. We teach learners as a whole. Twetaaga nnyo abasomesa ne bongeramu amaanyi. Mukukwanagana n'abaana bano ne bafuuka ba mukwano ne babamanya nnyo ne babalondoola nnyo empisa zaabwe. Wabula bo abasomesa ku ssomero lino bagaanye okubaako ne kye boogera ku nsonga eno.